Amina. Tukwaniriza nakukwata ku mukono oluli mupya mu church nakutuuza nagamba abagenyi mwe mulina tuula wano. Bible yamugambye talina kwogera naye ate mu church ali mu kwogera. Ate n'owulira ebitumbaavu. Let me read this scripture. Mbadde nvuddeyo. I don't know why I'm flowing bwenti now. I'm off script now. Kati ntambula bwenti. Tugende bwetu kyo kuba gye mbadde njagala obatwala. Gubadde muliro. Ne katusale. Gujja beera muliro. Anytime ekisinga obukulu kiri kimu grandmaster buli kaseera abeerawo. Ate buli wajja abazze. Nondo. Njagala nogenda ku wano kaliwo akatabo Bible nkisuddewa wano kikurorofu omu kino ki Bible bwe guyulika bwe gukola ki bwe ngugattirira bwe ate sijja kugula mpya kusaagala bongera ssente kirungi njimanyi mu mutwe ebitundu ebimu ebisinga kati njagala kubalaga mwe bakazi mmwe gende wa pastor akusabire Pastor John Bichinewa akujeko amastan according to the Bible mukazi ayina n'okugoba stan bagamba omuzayi stan yamukema omusota gwe. It is only woman. Genesis chapter 3 verse 15. Oluberyeberye esura ya kusatu olunyiriri lwa 15 wagamba we what and I will put enmity between thee and the woman nja kuteekawo obulabe n'obukyawe masekati ga serpent or the devil n'omukyala and between thy seed and her seed n'okuva mu baana be n'ababo it shall bruise thy head and thou shall bruise his heel. Ajanga kuba omutwe gwe stand omukazi yalina okuba omutwe gwo naawe ojanga kuluma ogongobaze ki obukongovule. God didn't say the man has authority over the devil. No. Genesis chapter 1 verse 15 it says omukazi gwe bawa n'amaanyi gamba you shall bruise gwe mukazi gwe era batandika gamba mukazi yalina okugamba ngoba stand. When the pastor opens their mouth mugireyo Bible mugambe sebo okisoma osinzira ku verse ki kuba Bible tugambe mukazi yalina okugoba stand gwe tugambe oyina mugoberawa. Tuli mu luberyeberye mu kutandika nga Katonda yayogera seri ewalala watandika okwengwa mwanguzaamu ba intellectual kiboko kuganyuma gagabye sente zammwe nyingi. Ne ku lw'ensonga eyo bakyala mmwe basajja mmwe bakazi mmwe bavubuka mmwe baana mmwe okusirika kwammwe tekugenda kubakuuma. Kiki mbukati ki bigambo bye mutayina buli lunaku na buli lunaku mumira okunyigirizibwa n'okulimbibwa. Kati mutandise okumira okunyigirizibwa n'okulimbibwa mutandise nammwe okwerimba mutandise n'okuteekawo okwenyigiriza ku mbeera eyo mugenda kulwala ebyo era mugenda kubifa mufe ku ebyo ng'era mukyali mu silence ng'era temwogera. Omanyi batuteeka mu katu ke bayita social amnesia okwerabira nga tuli wamu abangi ennyo ne tusiriwala. We call it social amnesia. We have been in the basket of fools. Don't disturb my phone. Tubadde mu kibbo ky'abasiru. Kati mu kibbo ky'abasiru batuvuddeyo ne batugamba tulina okuwa ekitiibwa okutya. We have to respect fear. F-E-A-R. False evidence appearing real. Ekigambo fear we kigwayo. False evidence appearing real. Katulina okuwa ekitiibwa obujulizi obufu obweyolekanga amazima
tubutye n'okusukuluma mu kwetaaga ebigambo ebirina okutuyamba. Baganda bange, ebigambo kyekyokulwanyisa kye tulina. Tusobola okubikozesa okweyonoona oba ne tubikozesa okwezimba, okwejja mu bunnya buno bwe tulimu. Do you copy? Era natandikanga okubuuza ekibuuzo kino buli kaseera. Kintu ki eky'ettabbu ekisobola okuntuukako singa nvaayo ne ŋŋamba amazima? Nakyebuuza nnyo ne nkyevaluwetinga. Omanyi wotandika okwogera bino muje muli naddala eyo baliyo bagamba kyaki ejja mutta. Kati bwe muba mugiyita nnungi lwaki mugamba ejja mutta? Nze sobola gitta, olowooza ndi kiyenje? Bajja kyaki ejja mupangira aveewo, ejja noonya engeri gyemunyigiriza, at least bajja mugira. Kyokka gy'ogambye nti ejja mutta aveewo gy'okyagenda ogenze mu batemu abatakkiriza mazima. Nze sinalumba kyaki zaabwe. I'm here for the minds n'emibiri gy'abaddugavu. And I'm using the words. Okay? Atandise ogira ajjayo ate kati ngenda bwe tuddako maaso awo ngenda kusumulula ebyama bya kyaki byonna ebisinga gwe gubadde omulamwa naye obudde eddakiika ziri zokka zaatukoze bubi, ate era nja kubita. Ate bwe nkugamba ngamba nyiga wano kola bwoti. Ekifo ekirihole tekirina kuba naki na byama. Toyabya byama bya kyaki. Omuntu aba n'ebyama ekitegeeza abako byakola byatagala balala kumanya ebyenkukutu oba ebyempisa embi. Kitegedde? Go genda onoonye rekodi zange. Go tuna miryango, go and ask. Bajja kugamba what I did in P4. Kyenakola service yonna nenjikyankalanya. Ate nga by then wadde nali nkuze nkyasoma nga nkyasoma sinamanya nnyo, simanyi lwaki bankuba n'emiggo ninobeerawo yo ku kyaki, kumbe obwongo tebusomesa kye butamanyi. So I was there. Kati lumu omanyi fe Easter tebaatukirizanga kudda waka, mubeerayo ku ssomero ne bafumba biki ne bakola ki. Kati omanyi muyina okusembera okulya akagaati okola ki, Kati ate in that system ekyewunyisa kiri kimu, siina linnya lyabwe eryo lya ddiini yaabwe, naye ate nga gyendi ate nga ndi mu bazaaveeri abawuba akabaani kwa lutaali abakola ki. Kati lumu mu P4 father oba yali ayina, tulina mu science, mu science tuyina worms, enjoka zituyita askali, zebayita askali, zikwata mu kabina zezitakuza abantu ennyuma ne batakula mu kabina. Kati ate abasajja kuba obwongo bwaffe buyina bwawukana ku bw'abakyala. Obwongo bw'abasajja buyina logic, buyina numbers, buyina bad order ne salt, omunnyo, akawoowo akabi, numbers, enamba ne logic, okufeera kubuzaabuza ne obwongo bw'abawala buyina aroma, akawoowo akalungi ne sense, buyina colors, okay, bulina ebyabo. Bwe ndijja wano okusomesa psychology w'obwongo nja musomesa byonna. Kati lwakuba bw'abasajja bulina salt, bad order, logic ne numbers, kyovolaba obwana obulenzi bwe kaba n'eminyira kagikwatako ne kakomba. Era abasajja
be bakyasinza okutakula ennyuma ne bawunyako nga batakudde mu kabina n'awunyako ate ng'okimanyi era bijja kuwunya kuba ennyuma ne woginaaba otya esigala ejja otuuyana kati ngenda olaba faatha atakudde ennyuma mu kiteeteeyi kye ne yeebuzaabuza wansi wa altari n'awunyako kyokka nga tugenda mu kusembera bwe yatuuka n'agira mujje musembere abe n'akwata ekikompe n'ateekamu ne ostia nga tugenda mu cannibalism so called eucharistia okugirya eyo bwe natuuka ne ŋŋamba n'atakudde wansi ate ebiseera ebyo baali batutiisa nnyo nti siriimu biki ate nga fadde we batugamba alina siriimu akola ki naye nga tetwebuuza ng'alina ebimukubakuba kumbe omubiri gwe gwali mubi he was too allergic oba ku mazzi oba ki nendaba ng'atakuddeyo ate yeebuzaabuza awunyako ate yagenda osembeza abantu nga mulina okwasama receive the blood of Jesus Christ and the body amen body of Jesus Christ alala oyakawanika n'awanika n'abagamba nti guno omubiri gwange weguyimiriddemu n'agulaba nengenda ekiteeteeyi kyabwe nenkijjamu ebyo biteeteeyi byabwe byonna byambalanga nga ndi muzaveeri twabyambalanga aboti agateeteeyi ago ngajjukidde nekikala ekya white kiri ekifu kibanga ekya brown gokyagaba gazitowaga agateeteeyi nengenda nezijjamu ekiteeteeyi nengenda mu bakabaya bange benatuulanga nabo nalina kityo Christmas nalina lubega payasi netukale bagamba father yetakudde mu nnyuma ate yagenda obaliisa tanaabye engalo tetujja kusembera kati ate kityo Christmas yali wa tabu n'akavuyo yagamba buli desike eddako ffenna ne tufuluma abapifo ne beebuuza bagenda waabo ne tugira tetujja kibooko nga zaakaaba bwe baatukuba emiggo kityo kumanya yali nefujja ate nga yatya kibooko atugambye father yetakudde mu kabina n'awunyako ate n'atandika otusembeza ntugamba tetujja birya maama bankuba mingi nnyo kolo bankuba mingi nnyo neŋŋamba neera teyalina kye yankola kiri awo ne bw'anaanyiiga I was the best student in class always. They couldn't risk their first grade okujijjawo because Kisubi wanted me and I always wanted to go to Buddo nenga tebanzikiriza genda Buddo. Why? Because I had to grow mu church. Scholarship emirundi ebiri King's College wa tajja gendayo tajja kola kino ate sigaleno gye basasula sente kasole ku Kampala parents nga ina neri mubende parents najja ntuli mu holiday yajja asanga kusomero lya mama wange alina orphanage nene kusome ku Lusozi lwa bagita na Kayima Primary School nesomero yalizimba ali abaliteekawo. My father constructed many schools nze sina ne kinali nzimbyeko naye nanja gazimba. So bwe yatuukayo kasole bwerere n'atuuka nga ndi mu kusaza enamba tuli muzisaza mwetuli awo bonna abaana b'abaggulu because wabiranga baana ba office abaana by then ba colonial master nyumba ezo bazirikayo bakola mu government bakuwa transfer nga nsaza n'atuuka n'agamba n'omwana wantu muwadde scholarship aje mzee wange namugamba sitawa fees jasomera chovola bamanye ebyo oyagala mutwala ayambe kubabo jasomera je namuteeka je manyi jayina okuba ate mama wange oli sister mukambwe nnyo amwana gaina kulira mu ba sister or sister lumai noko kati iyo nane tubeerayo kati natukanga ne ngamba chichi what will they do chebata tukolanga ekibi batutunda mu buddu n'amato gaabwe agava mu Vatican agava mu bakatuliki ne gatuuka no Protestant ne bujja they sold us into slavery bwe twaberanga n'amanyi okubalwanisa nga bakwata taata mu maaso g'abaana be maama n'abaana
taata ne bamukwata ne bamulya ebisiyaga mu maaso ga family. Can you imagine raping a man from his anus in front of the family? Chiche baali batatukoze, chiche tutya, byonna twabiraba dda. Mulekerawo okusirika bantu mmwe. Tubitegedde katusirike ye kabeereyo ng'engabo muli basiru. Kino kyaffe lwoya lwa munyindo ffe tulina okulwekula. Kati natandika okubuuzanga ki ekigenda okumbaako kasita njogera amazima. Neneewuunya ng'oggyeko bafilosofa nga mu mawanga agamu amalala. Kasita ovaayo n'obreakinga silence y'abo abasirise. Ebiseera ebisinga baba baagala kusiba yababuusa, baagala kubuzaawo, baagala kusanga ekiro bakuwambe bakuteeke mu drone ogende obulewo. Ne beerabira nti nze ndi mulwanyi wa nnyaffe Uganda. Nnyaffe Uganda ekkula lya Afrika yaffe. Obwengula bwonna bubeera naffe abalwanirira, kubanga ensi yaffe kuba omulanga etugamba muzuukuke. Ke kaseera kati okwogera kwaffe n'okwogera kwo kuyina bwe kuzireetera okumera ebirogologo ne batya. Kati batuddeyo ku bunkenke anaavaamu ddi amala ddi singa ki, kubanga bawulira buli point ekuba. Ekisinga obusiru kimu bebeekubisa. Temudifending ebyo temubiri, muli baddugavu. Obulumi bwe muwuliramu abagamba atulumya fe ab'omunzikiriza, obulumi mmwe mubweteddeko mu kukkiriza kye mutali. Singa mutegeera kiki kye muli, obwo obulumi tebuliiwo, tebuliiwo, tebuliiwo. Kati okwogera kwaffe kuleeta ebirogologo abo abeefudde nti be bafaayo nnyo okudifendinga obusiru ku nsi eno. Batandise okutuyita oyo ali radiko, oyo mwana wa kibi, oyo mwana wa sitaani, oyo amasitaani gamutwala ne gamuwamba. Ayogera amasitaani gamutwala ne gamuwamba, gwe gusiru gwe gumu oguva ne gubagamba Katonda yakutonda ku nsi eno ng'amanyi ki ky'oliba, naddi lw'olifa, naddi lw'oligira. Yamanyi okuva akumanyi amava n'amadda. Iwe bamanyi amava n'amadda, ekitegeeza yamanya nti oyo kamuweeyo eri. Kati gwe ojjawo olukusa okuwakanya Katonda oyo gw'ogamba yamanyi amagenda n'amadda n'ebiddako eby'abantu nga nze yanteeka eno. Bw'otandika otya okunenya nze nga yanteeka eno oba okkirizamu oyo Katonda, tolaba nti oba musiru, olina akatuli ku mutwe. Gunaabula asala kuba gye mbadde genda gwandibadde muliro. Kati katugendere wano. Kati okwogera kwaffe kuno kukyankalanya n'enkuŋŋaana zaabwe. Enamba zikendedde, amazima nabo bagamanyi, naawe ogamanyi. Wayina wali we watuulanga buli bw'ogendayo ku Sande oba buli Lwakutaano tokyatuulawo. Obeera eno n'osoma atisti obudde bwo n'otabwonoona mu kusiriwaza. Can you imagine ennaku 52 zonna ne zikufa mu mwaka? Kiringa okukeera ng'ennaku z'olwaleero 7 gwe ng'oziyita ennaku z'omwezi 4. Oba muzibu nga tojjukira ng'oli mabega ennaku meka. Kati manya ennaku 52 zonna bazikubbako ne bakusiriwazaamu. Ezo ennaku 52 okumanya z'amaanyi zikusiriwaza paka ku myaka gy'oliko. Lwaki nzisa 52? Wiiki 52 ezibeera mu mwaka. Friday 52 ezijja okubeeramu awo mu mwaka. Sunday 52, Saturday 52. Kati ezo ennaku 52 ze bakozesa okusiriwaza. Ku nnaku 365 bakubako ennaku 52 ne zisiriwaza ennaku ziri endala
ebisatu mu 10 ennaku 312 zonna bazisiriwaliziza mu nnaku 52 kati ennaku 52 naffe zisobola otusobozesa okuzimbulula we deconstruct their program, then we become us abaddugavu. Kati okwogera kwaffe kujja kuwa permit abalala abali eyo gye muli ab'emyaka 6, 7, 10, 40, abali eyo gye muli nga muyina bye muyina okwogera ate mu byogere paka emeza we zinaakyusibwa obutumbaavu ne buva waggulu ne budda wansi, amagezi ne gadda waggulu, obulamu bwaffe ne butaasibwa nga tulina kubuzimbira wano, era ensi tujja batugikyusiza ebbanga lyonna. Gundi tosirika. Omulundi oguddako njagala obuuze kiki ennyo ekibi ekigenda okuntuukako ng'omaze okwogera. Oluvannyuma weesindikirize, weeyongereko, we wayogedde yongerako. Read more, learn more and change the globe. Soma ebirala, yiga bingi, okyuse ensi eno. Tandikira enkyukakyuka ku ggwe, mu famire yo ne ku kyalo kyo kiryoke kitambule ewalala. Kasita onaatandika ate okuddamu okwogera. Omanyi abantu batandika ne bakwogerera, ayogera ki, akola ki, oyo musiru. Waliwo mukwano gwaffe wano tukola naye yaŋambye waliwo eyo omukadde akwagala nnyo, naye bw'atuuka ku Sande ng'akuwuliriza awandiika bwakuba wansi emmeeza nagamba omwana ono mwagala nnyo, omusajja mugezi nnyo, naye bw'atuuka avuma Katonda n'agira kati kinkola bubi, naye ate points ze z'abayogeramu zi obutumbaavu tebuvaawo mangu. Tulina okutoba nabwo, bulinga constipation. Olina okusindika okkirize wansi ebbwa eryo libeeyo likulume, naye ng'obusiru obw'empita mbibbi ng'afulumye. Those constipated mindsets zirina okufuluma. In a mind, in a way of constipation, oba kiruma kitya. Ne mugamba naye awandiika nti awandiika nti ate kusa nti tasobola na kumisinga akeera na bukeezi, naye no wa complaininga bw'awandiika bw'anootinga bw'aseka ate asomesa abalala, naye era still ne mugamba oyo ajja kutereera mu layini lwa kintu kimu kiri kimu. Ne mubuuza alina emyaka emeka nti ali mu 68. Ebyo gya muzeeyi wange gye yaliko 68 nti ne mugamba kati oyo laba alina kubeera mu bazzukulu alikodinge abasomese basome notisize kyokka kyasobola okukola, kubanga ekisooka abaana be abatakyabeera nabo bafumbirwa bawasa babeera walala, kati atandike n'abazzukulu. Naye wabeera nabyo ne wakuba emmeeza ng'ali yekka ng'asoma, ffe tebitulya. Saagala muntu asoma nga tugenda asomesa abalala, nga tokyasobola na kugendako gambe kangendewa wogende wa muzeeyi gundi munyumya byakyo manyi father yatugambye tu nedda. In fact vana ku programu eno muba togenda asomesa balala, eno programu si yabwanakyemalira. Kasita otandika okwogera nga batandika agenda kwogera ki, awe basame batandike okuinterruptinga mu byoyogera, bagezeeko kuteeka wansi otayina yeegira ki. Omanye abantu bagamba ayogera ki, avuga motoka ki, ayina nyumba ki, asulawa. Ndoza owulira bye babuulizaamu, ayina motoka ki, yeevuga mbw atambuza bigere. Kati oyo alina kyatugamba.
singa abadde avuga nga ayina emotoka waliwo abangamba buti olaba emotoka nga igeze wali ne bw'osomesa kikwatayo bagamba oli mu motoka ne ngamba mwe muli basiru temumanyi kintu kyemudiiringa nakyo era kusanda ejja ngenda bategeeza kyemudiiringa nakyo kuba mbadde ndakibategeeza kati olwaleero naye obudde tebusoboza tutuusaayo kukitegeera kuba ekiwandiiko kya peegi 8 emiko 8 ate buli muko ngusomera essaawa kale eddakiika nga 2-3 kati emiko 8 buli gumu wemba ngusomera eddakiika 2 buli ssaawa nsoma emiko 3 mu ssaawa 2 mba nsomye emiko 6 mu ssaawa 3 mba nsomye emiko 9 mba mmazeeyo kitegeeza kati sikyasobola oba tulinayo eddakiika meka eddakiika 4 mutegeere ki kyetudiiringa nakyo so abantu bajja gezaako kuyingirira ng'oyogera bakugezeeko bakuteeke wansi bakole ki abamu bagambe kirabika kiri pasono katumu approaching ne bavayo ne bagamba aboti mwana chachi yakola ki tukuwe sente mekosirike lwaki mwagala kumpa sente nganzi nsirike abalala basigale mu busiru mbo tuku sente meka ekyo kiveekeyo toddayo tugire omulimo gwaffe oguveeko nze nve ku mulimo gwanzaaza ogw'okutowoloza abaddugavu okuva ku mpingo ezibakutte naddala ez'obwongo nti nze nzikirize mwe mubeere nga mubateekako empingo temwagala ngende nga nkutte rekodizi zange wapata ne kepura anubasa naŋŋamba atya kati awo mubuze kirabika kiri pasono please we muba mwagala nsirike go and apologize okutandikira ku Hapatiya gwe mwatta in 371 AD that woman great mathematician bonna ba philosopher be musse let them be whites let them be Chinese Indians blacks whatsoever nga ba philosopher so long as bantu kuba bava mu ffe original ffe twaba bava mu ffe so you killed our sons and you killed us also apologize and the next thing open your Vatican library open the Jeddah library in Jeddah in Mecca buli omu ajja asome and tell the world nti tubadde nga tubalimba then there that is my payment gyenjagala yokka but your filthy money oba fiat money please let's go now lwaki nze I've not come sinagendako ku church yo noba ku muzigiti gwo noba gamba temuddamu kunjogerako bubi kamba we sente bweziti musomese ebyo nze munveeko no go on preach against me kirungi nnyo eri mmwe go and discuss about me because you are what cheap minds obwongo obunafu budiscussinga ku bantu obwongo obuddakaawo budiscussinga ku events ebyabaddewo kati obwongo obusukulumu budiscussinga ku ideas so we are here on ideas kati mwaba discussinga on persons you are of what low minds not even medium so remain there wekibanga kyekyo let's go on a battle of teachers katugende ku tabaalo lw'abasomesa the one asomesa obulungi will have more students. Let me tell you, Islam has been here for years. Christianity has been here for years. Christianism and Buddhism, they have been here. Grandmaster yakabera wano kasera katini. So why mwababadde webange dene lwaki you want to battle me? Munsirise nti mbatwala ka abantu. Yet you've been here for so long.
sina bantu jemba twala nze sina babo gulawo eddiini mboba noonya we banoonyeza bantagetingire nti nga ninawo eddiini. Who told you? My religion is knowledge. Eddiini yange magezi. I worship knowledge and intellectualism. Philosophy. Personal. Lwaki agira bajja kubikugamba naye ensi tegenda kukomekerezaawo. Please speak. Ate gy'okoma okwogera gye bitandika okufuukirira ebyangu. The more you speak, more easy and easier. Bwe kijja okuleetera n'okwagala okwogera, okwongera okwagala okusoma. Because you can't speak when you are ignorant. Unless you are speaking to idiots like what? Religious folks. Naye ng'oyogera eri mu bategeevu, you have to read. Kati mwana wa maama Afrika eno teyakuteekawo wano kusirika. Yogera. Be a philosopher, you open up your mouth. Era ojja kukivumbula nti ogudde mu kwagala n'okwolesebwako. Kasito n'atandika okwogera nga bw'osoma ogenda olaba ng'ofunye vision entuufu n'ogamba naye singa ensi yaffe singa tutambuza ebintu bino weebiti. You will fall in love with your own vision. Naye bw'oba nga tewayogera nga tewasoma na kufumintiriza vision eyo wali tojja girealizinga nti oyina okwolesebwa okwo. Ne after n'otandika okwogera n'ogira bano ne bakubuza kino ekibuzo ne kino kikuleetera okubrainstorminga then n'ofuna actual vision then kikuleetera n'okudeciphinga n'omanya obuzibu bwaffe buliwa wano okusinziira ku bibuuzo bye bakubuulira n'okusinziira ku bulwadde abantu bwe balina kuba obulwadde obusinga wano babuyita religion. Oyo kansa yakyasinza okuluma abantu wano. Kati bw'omala okutandika n'oyogera n'ogira ebyo emikwano egimu ku ggwe ojja gifiirwa. Abakwagala bakazi bo girlfriend bu boyfriend baani bajja kukyawa kuba banaddiini. Naye kikwewunyisa ojja kukivumbula nti tobamiisinga ogambe ye nagwanca mukwano n'oyo atasoma bitabo. Nagwanca mu mukwano n'oyo atali ku mulamwa. Omukwano gwe mwayina naye mwaguyinanga mu bafene nga mukyali ku ssomero. Kati okudze naye oyo mukwano gwange tuvudde wala twabbanga fene ekyabagattanga bubbi. Ekitegeeza omukwano gwe oguyina naye mu bubbi. Programu yonna kasita etuukawo nga yakubba na kufera kutta kunyigana eri oyo ojja kukwatagana naye mukwano gwo kuba gye mwava. Naye oba ne mukwano gwo ng'ekyabakwasaganyanga bitabo challenge leero n'aba namba 1 enkya n'oba n'akusinga mu ki nze nalina omuwala bamuyita Siranji nga nsoma okweyongerayo waggulu nga tuvudde mu dismiss education. Siranji twetwalanga bubi nnyo mu microbiology nga leero ansinga luli ne musinga luli naye nga wetugenda mu biochemistry tasobola na kunsembererako mbawaleeri nga microbiology agenda nange nga ntwala kaguddeyo nnyo viruses ezo nga azigira nnyo nga nzitwala omusingayo ebiri nakusingayo esatu yafuuka mukwano gwange. Very good friend of mine nnyo and I was ashamed weyajja Uganda okundaba najja ne ba obi bange bodda we batuka bagayi we bakagamba aboti bulijjo bano bakwano b'abazungu nga munyumyafu ne mugamba bunasoma nabo nze sirina sisosola mu bantu kasatu n'abantu nsosola bikolwa by'abantu netunyumya ne bagamba kati nno nga bali mukumbuza wezirira laboratole kuba bali basuubira nina laboratole nene wano nali sivaayo nali sivaayo abamu baali nga bankazizaako n'erinnya lya emmese y'omulaabu sivaayo ebbanga
yonna gyenso labu library labu bagenda otuuka nga avotinera balakole talina kuba nagenda otuuka nga odds eziri wano sebo otandika laboratory manya ate oyina oyitawa ate n'ogirawo ebintu ebiri awo okutuuka abagundi aba joint medical stores amanyi microbiology amanyi biochemistry ne industrial chemistry nti tutandika okukola eddagala wano balemesa kubanga oba obimanyi ojja tuko bagambe eddagala ly'omwayokyezza nti liri expired mutuwe ku kusampa ezasigadde mwaligula ddi n'owulira bokyeza eddagala nti liri expired kubanga bagula liri expired ne balikuumisaayawo emyezi 5 bagamba liri expired lyokyeza balijja expired kye bakola basasula eyaki ticket to lift them gavumenti etaddeyo sente zo nga juzi wano awulira James Babula n'agamba bannange campaign zankola bubi obuwumbi 330 bwe nateekayo gula radio z'abaana basome sabu following up kubambadde mu campaign. What kind of apology? Bewabuwa tobamanyi. Bring them constitutional square. We stone them to death if they can't cough out to the money. The apology doesn't make anything. Kati ebyo bye batya kubanga tuli ba free thinker naye kati abasiru bona abagamba owulidde Museveni si mubi naye bali be babba wapi ababba bavaawa who appoints them? So kati abantu batya ne gyokoma okwogera n'okola kigenda olaba ng'olina vision gy'obadde to usinga wali toyogera nakola research singa togirina emikwano egimu ojja gifiirwa n'abaagala n'ojja kwesanga nga toba misinga kuba tebaali ba mugaso mu byoliko kati eby'omugaso kati abapya abo abaliwo ku lw'ensonga nga oli ku nsonga semasonga bajja kunoonya era abalala obafune bajja kwegattako era ojja kuba n'abantu abatuufu naye mubo era mubajja kugiramu baki bambega abalina ebigendererwa ebyokwagala okusaanyaawo naye bagambe baswadde kuba gwe oli muwanguzi n'okukirawo gwe oli muwanguzi taatawo weyebaka ku maamawo yatta spams obukadde nga 7 gwe wawugga okusinga spams ezo obukadde 7 gwe n'ogenda n'otikka ejjiri lye lya maama wababa n'ogenda mu ggulu mu bwakatonda maama n'akola ki n'akubumba mu bwakatonda n'ovaayo bali abalala bafuuka kigimusa kirina kukuza amino acid. You are a winner. You swam more than and faster than spams ezendala. So teriyo ajavaya gambe jangu olikolu omwoyo omubi omwoyo gw'obuchayi omwoyo gw'okusemba ogw'obutagalwa oba wali toyagalwa lwaki abali bagalwa wugga n'obasinga ogendayo because you were the favorite. Ebyo tebaddamu bikulimba mbu wazaalibwa n'ekisiraani mugende n'eri mulinga n'ebinanga ekyawa kati ogenda kufuna abapya ojja kwatagana nabo abatakyali mu ndowooza y'ekisiru eyo katonda yampadde enju yampadde emotoka yakoze eki nagambye baziweeyo gwogenda obagambe katonda yangambye emotoka eyo gyofunye oginsigemu era Yesu we yazze ajja tukagambe nedda naye naawe Yesu yagambye essaawa meka gwe naawe omugambe gwe yagikuwadde essaawa meka yayise mu bire byawa yatonye n'enkuba yatonye ekiro oba wa then you will find that you are speaking to a fool who has been fooling the fools. Kati olumala sitana alai mugambe ndiwaddeyo omulimu emotoka mbivuddeko kati tuule mabbali osabe olabe oba katonda n'addamu abikuwe ng'owaddeyo emotoka n'enju nga boga katonda yampadde bino kati ddamu obigabe nga yakabikuwaawo nga bogambye omugambe nsaba ebirala kuba watugamba tugabe olabe oba onaabifuna
olina okuddamu osevinge weerumye leero sijja kulya fiisi. Waliwo bali bakwano baffe abemakagita fiisi. Sijja kulya fiisi kanegize olabe Katonda tajja bikuddiza. Dare you, he will not. Ojabba tokyadiringa n'abantu bakkiririza mu ndowooza eyo ennafu eyo gye batugamba God is everywhere. Katonda ali buli wamu and he is in control. Yet abaana mu Sunday school olusi buvaayo nga buva na mu Sunday school obwana bwaffe obuwala ne baburepinga ne babubuzaawo ne babusaddaaka ne babubbamu emitima n'ebibumba n'ensigo. Yet God is in control and is everywhere. Do we believe in such stupidity? Nga tukkirizamu ebyo ebyekisiru. Mbwera hey, I work in mystery. Mbwakolera mu bitamanyikiddwa mystery ways. Aina plan. Which plan? When our people have been killed, our people baba byeka amataka tebakyalina ne we babeera mu nsi yaffe wano ne mu Africa yaffe, that God is everywhere and he cares about you. Cares about you. Baganda bange, ffe abakkiriza mu magezi tukkiririza ne mu ntegeera eya science. Statement ndoza abamu bayinza obutagitegeera naye mugitegeere. Akaseera akamu tuba tulina okulonda emundu wansi, emundu zisobole okuteekebwa wansi. Statement eyo gitegedde. Akaseera akamu tuba tulina okulonda emundu tuzijje wansi we twaziwumuza kitusobozese ffenna okuteeka emundu wansi. Sometimes you have to pick the gun up to put the gun down. Now pick your gun up so that the guns must be put down. Their gun of foolishness, attack it with the gun of knowledge. Kati bajja gamba ez'obusiru katuzisse wansi n'emundu z'amagezi tuzisse wansi, kati katuteese kati kiki kye tuba tukola. Okitegeera? Ffe aba science tuggyeewo endwadde nnyingi okusinga mu abasaba. Tuggyeewo kawaali, chicken pox, diphtheria, measles, polio, smallpox, tetanus, yellow fever. Byonna science, religion and prayer teina kye yali ejjeewo. So now who is more stupid? Asaba okuwona oba agenda asome okunoonya okuwonya abantu? Ani awo gwe weegomba? Oli the one who prays? Kati kambagambe enkyukakyuka eri mu kujja, era enkyukakyuka eno egenda kuba ya mirembe kasita tuba nga tuli bagezi ekimala. Egenda kuba na kisa kasita tuba nga tufaayo okumala eri abantu baffe. Enkyukakyuka eno egenda kuyitamu kasita tunaaba n'obuvumu n'okwemanya nga ffe. Naye enkyukakyuka eyo ejja oba baagala oba tebaagala. Era bayinza okuvaayo ne ba affectinga karakita ez'enkyukakyuka eno, naye tebasobola kukyusakyusa buta yeewalika bwa nkyukakyuka. You can't alter its inevitability. It is inevitable. Tekyewalwa. Enkyukakyuka gyeri and people awakening. Emitwe gyabwe bagijjeeyo batandise okugiteeka waggulu okulowooza mu nkola entuufu. Ne ku lw'ensonga eyo strategy yaffe
teina kuba nti tulina kwenganga this empire of foolishness obene y'obuwambe, naye tuyina empire eyo ogiteeka under siege, tugisaleko. Tuyina okugijjako omukka gwessa bwongo bwaffe na mibiri gyaffe kuba gye gikola ssente ne tubawa kwe basurvivingira. Kye nagamba ku Sunday eri, all beggars teach others to give. That's how they survive. Abasabiriza babeera bakolimira nga we basomesa n'abalala, muweeyo okuwaayo kirungi singa muwaayo Mukama, kubanga babeerawo by what? Begging. Emitwe gyaffe gye bazanyirako n'emibiri gyaffe, oyo oxygen tugenda mubajjako. Kati tulina okubaswaza. We are touching under the garments of this system. We are undressing it. We are striping it. Tujambula. Tugenda gisekerera obusiru bwayo nga tukozesa amagezi gaffe, okumanya kwaffe, ennyimba zaffe, engero zaffe, eddalu lyaffe mu kusekerera ebifu tulina olikozesa. Tujja kukozesa essanyu lyaffe nga tubiswaza. Tugenda kukozesa amagezi gaffe n'obutakoowa bwaffe obw'obumalirivu era n'obusobozi bwaffe okuba nga twogera nga tugamba era nga tunnyonnyola ku ngero zaffe ng'abaddugavu. Engero ezo ezawukana ku ebyo bye batu brainwashing okukkiriza ebyo ebyaba Adamu ne Kawa, ba Aburahamu, ba Musa, banabbi Muhammad, all those concubine mindsets, endowooza z'obwamalaaya ezo tetulina zikkirizibwamu. Ate ngamba obwamalaaya sitegeeza bano ku street, ngamba bali baalaaya ne bajja eno because they need more to the tooth, ne bazibaleetera eno. System ejja kukola pusinga kasita tugaana okugula kye batuguza yendowooza zaabwe, ideas. We shall make it collapse if we refuse to buy what they are selling to us. They are selling to us their ideas, batugamba their version of history. Missionaries taught the Africans how to read and write alphabet ngeva waffe ng'Abaganda balina n'ennyukuta nga. Then nosanga omusomesa asomesa e Buganda be baleeta ennyukuta okusoma omuyizi nga tasobola nabuuza omusomesa ate leeta ŋŋaali. Baawa abazungu be bagireeta biri mu kibiina byasamye bwasami, kubanga lwaki? Baba programming. They were born ignorant, born from ignorant parents in an ignorant society, so they have to live ignorant and die ignorant. Kati ebyo bye tuli mu kulwanyisa. That system has to collapse. Erina okugwa. Babyloni nga kigudde. We are dropping it down. Entalo zaabwe ze baagala tugendemu tugaanyo zigula. Ebyokulwanyisa byabwe tugaanyo bigula. Era njagala kino bannange tukijjukire nga akaseera konna. Ffe tuli bangi ate bo batini. Ba bishop mu ggwanga erya Uganda tebawera kakadde, tebawera na mutwalo. Ba father, baani, ba pastor, ba imamu, ba sheeka, bonna bo bagatta abakulembera amadiini mu ggwanga ly'e Uganda tebawera kakadde. Ffe tubasinga obungi, ekyo kijjukire. Ekitegeeza batwetaaga nnyo okusinga ffe we tubeetaaga. Kati ekitegeeza ffe tetukyabeetaaga, bo be batwetaaga. Bwe baba batwetaaga, let them sit and learn okuva eri emitwe gyaffe egizuukusiddwa. Ate kambagambe tekiri nti ensi empya nti esoboka. Tekiri nti ensi empya esoboka. Nedda, ensi empya olwedde etandise eri ku lugendo lwayo njiraba ejja. Era njiwulira essa etandise okussiza mu bwongo obwo n'oli omulala n'oli bonna abaliko bagamba tujaniriza era gye tugenda okutambuza. Ne ku lw'ensonga eyo abo abalowooza nti bajja kugula oddeyo mu busiru beerimbye. Tebasobola kugula nkyukakyuka era tebasobola kukola nkyukakyuka. Enkyukakyuka tulina kugiba ffe. You cannot buy it, you cannot make it, you can only be it.
kiri mu mubiri gwo mu musaayi gwo oba tekiriiyo. Bwe kiba nga tekikuliimu kiveemu, abakirina leka tugende nakyo mu maaso. Ate kambalabule mmwe abavayo ne mwagala okulemesa enkyukakyuka ey'emirembe, ne mujagala enkyukakyuka y'emirembe okugifuula nti tesoboka, mujja kuleetera tugende mu nkyukakyuka y'akavuyo ate nga temusobola gyewala. Those who make peaceful revolutions impossible will make violent revolutions inevitable. Mbalabudde. Olunaku olwaleero amadiini ago ag'amanene ennyo gavaayo ne galowooza nti omuntu omusiru nti aba mwesimbu nnyo okusinga omugezi. Kyova olaba ababulizi b'enjiri ennaku zino kino bakikozesa ng'omukisa era bakikozesa nga advantage ekyokutwaliriza nti omuntu omusiru aba very honest. Kati bwe kye bakola ne bapretendinga ne beefuula nti they are more even stupid. Bo ne beefuula bannamadiini nti ate bo basiru na nnyo okusinga n'obutonde. Kwate wakuluma. Katusabe Mukama wanika. Kwate wagira weewati. Nze nabagamba they are simple things. Omanyize bayite enchacha ku magulu kuno. Kati genda obagambe nkoye enchacha mu linnya lya Yesu. Bagambe kwatako oba ogambe pastors kwate kazi sabiri olabo bazina agenda. Oba omugambe ekiwalata nkikoye Mukama ameza byonna abalema ne batambula komyawo enviri ku mutwe gwange. Era omugambe pastor nkuwaka kadde enviri zange njagala ozisabire wiki yonna zikomewo ez'ekiwalata. Wezitadda ngenda kujja katuuti wano mbagambe byosaba tebiriiyo. Olabo bana akakwata ajja kakwata atekewo embeera bakuma akazindalo ba asha bakubouncing bakoleki kubanga babbi. Kati let me phrase it kira ku Luganda lungi nnyo. Today's great religious institutions still tend to think that a stupid person is more likely to be honest than a clever person, and the preachers of today take advantage of this prejudice by pretending to be even more stupid than nature made them. Saba gira wanika emikono eri Katonda mugambe saba. Njagalo gane tusabye Katonda n'atuwa enkuba. Go mu Sahara Desert mutekeyo tenti ya church, you pray for 2 weeks olabo be n'atonya, then you will know that you are very foolish. Bwe mujja okumanya nti muli basiru. Mukama Katonda yatuwadde enkuba, muli basiru. Ne Katonda enkuba teyagitonda, akimanyi eva mu butonde wansi yennyini. There hey era ebintu ebi twetaaga abantu baffe babeere nga basoma nga babitegeera. Olwo ndi wano ndi mukunoonyeza wano scripture gamba Bible kulaga nti n'enkuba teva mu ggulu. Is it in Genesis 2? Genesis what? Genesis 2. Yes. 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 Genesis chapter 2. Njagala verse ey'okutaano n'ey'omukaaga. Kati mwababeereyo ne musiriwaza abantu musabe Katonda enkuba eganya otonya agibawe.
newe yali atonda agambye enkuba si ye yagitonda. Tovola we tuba mu nnyonyi ebire by'enkuba tubireka wansi tubeeri waggulu, then abasiru Mukama Katonda atuwadde enkuba evudde eri. Read Genesis chapter 2 oluberyeberye essula ya 2 olunyiri lwa 5 ku lw'omukaaga. Yes, wagamba era buli kibala ekyali ku nsi, and every plant of the field before it was in the earth, nga ebibala byonna ebiri ku nsi ebimera nga tebinabaawo, and every herb of the field before it grew, nga n'omuddo oguli ku nsi n'eddagala nga terinakula. For the Lord God had not caused it to rain upon the earth, and there was not a man to till the ground. Kubanga ye Katonda teyakireetera nkuba kutonya ku nsi, kuba tekwaliko na muntu kulima muddo ogwo. Why would God want man? Now this verse is very stupid. Genesis chapter 2 verse 5. Caused it to rain upon the earth, and there was not a man to till the ground. Now Katonda omuddo yagutonda baguteme gufe. Why is he questioning? There was no man okugulima. What is the problem? Gugenda kuyingira mu nju yani. Now this is very stupid. Okay, Genesis 2:5. Then 2:6 wagamba batya. But there went up a mist from the earth and watered the whole face of the ground. Naye nemuva mu nsi oluka, that is water vapor, ne lugenda mu bbanga era ne lutonyanga enkuba, and it watered the earth because God couldn't make it what? Rain. That is Genesis chapter 2 verse 5 to 6. Then abasiru mbomusabira Katonda enkuba etonye. Leero mwe abantu ab'amaanyi munnange tebasobola, they cannot afford okusomesa abantu be banyigiriza. Powerful people cannot afford to educate the people they oppress. Church, mosques, temples, cathedrals of commerce, they can't afford to educate you because they oppress you. Bakunyigiriza. Why? Because once you are truly educated, kastosoma n'obitegeera, you will not ask for power. Oba tokyayagala na kubuuza buyinza, you will just take it. Muve wano obuyinza ffe tubuddiza tugende mu kusoma bwekuti. Why? Grandmaster Gambia, religion is the organization of spirituality into something that became the handmaiden of conquerors. Amadini gano gafuuka ebitongole ebyekuŋŋanyiza mu by'omwoyo ne kifuuka omukono gw'abo abawambi. Kyovolaba amadini gonna galeetebwa abantu era ne ba imposing amadini ago ku bantu nga bagabakakako abo abawambi b'amataka by conquerors, era amadini ago ne bagakozesanga framework eyo controllinga obwongo bw'abantu abo. Ekitegeeza ensonga enkulu wano eri nti woba oli mwana wa Katonda, if you are a child of God and that God is part of you, nga Katonda ali kitundu ku ggwe, then kitegeeza imagination ya Katonda erina kuba ng'efaanana ggwe, kuba oba oli mwana wa Katonda nga Katonda ali kitundu ku ggwe, ekitegeeza mu ggwe Katonda olina okumulaba ng'afaanana ggwe. Ekitegeeza mu mbeera bwetyo osobola n'okuvayo n'obostinga n'ovimba n'obagamba ku ekyo, n'obagamba nze nfaanana Katonda era benzaala abava mu nze bafaanana ki? Katonda. Kubanga wemba ndi mwana wa Katonda nga yantonda mu kifaananyi kye era mba mufaanana. Kati ekibuzo kiri bwe kiti, have you produced black or albino? Wazaala bana magoya oba baana beeru oba baddugavu? Abeeru be bafaanana Katonda, bana magoya bozadde oba baddugavu be bafaanana Katonda? That is the question. So mu mbeera eyo kasita ovayo n'okukkiriza ekifaananyi ekya mutabani wa Katonda gw'ogamba nti nawe oli mutabani wa Katonda,
nga ekifaananyi ekyo gye bakuleetera okukkiriza n'oyatula nti omutabani ne Katonda bafaanagana era nga be bamu, era n'okkiririza mu ebyo, era n'okkiriza ekifaananyi ekya Katonda nga bakikwasayiningira nga kifaanana bantu balala nga tekifaanana ggwe, you become the spiritual prisoner of that other people abakuwadde ekifaananyi ekifaanana Katonda oyo. Throw it back to them. Abantu baffe tebasobola kubeera free when they worship a God nga basinza Katonda gwe baba asayiningira, oyo atabafaanana, era abantu abo tebasobola kuwa kitiibwa taata muddugavu, a black father. I didn't mean a religious father, a black father mu maka. Waaki? Kubanga ekifaananyi kya taata God the Father we kiba nga kiri mu kisenge nga Katonda God the Father and the Son they are the same, ng'ekifaananyi kya Katonda ky'owanise kya mweru, bwe taata omuddugavu mu nju tebasobola kuwa kitiibwa because the Father gwe balina wali ku kisenge, he is a depigmented, demelanated, albino mutant. Now let me tell you this, note it. There are decades when nothing happens and there are weeks where decades happen. Waliwo ebiseera emyaka ne gitambula nga tewaliwo kibaddewo, kati ate ne wabaawo sabbiiti ezo ng'emyaka egyo gigenda kubeerawo gikabalingibwe mu sabbiiti ezo zezino ze tulimu. Olutalo ku mazima lugenda ate kweyongerera ddala kuba intense. A beast is more dangerous when it knows it is dying. Ekisodde kiba kya tabu nnyo bwe kimanya nti kifa. The religious beast is now more dangerous because it is dying. It's on its deathbed. So the war on truth egenda kufuuka even more intense. Be ready to fasten your belts. Kati kambagambe omwana omu, omusomesa omu, ekitabo kimu, ekalamu emu bisobola okukyusa ensi. Ye gwe mwana oyo, gwe musomesa oyo, gwe olina ekitabo ekyo, gwe kalamu eyo, kyusa ensi. Ekitegeeza ki intelligence plus character bwe tugatta amagezi n'ebyo bye tuli kyekigendererwa ekyokusoma okutuufu. Lwaki grandmaster? Kubanga omusomesa ye campus eyo activating magnet ezireetera abantu okwagala okumanya ekiddako, amagezi era n'okumanya mu baana. Omusomesa yalina okuba magnet. A teacher is a campus that activates the magnet of curiosity, knowledge and wisdom in the pupils. Kati ayu magnet gyeri omwagala kumanya. Kyovola bw'omu watunula emabega asiima nnyo abasomesa abagezi, naye ate okusukulumya ennyo basiima oyo omusomesa eyabakwatako ku feelings zaabwe ez'obuntu. Kuba omusomesa akwata ku mukono gw'omuyizi n'aggulawo obwongo bw'omuyizi n'akwata ku mutima gwe n'amugamba be inspired with knowledge. Kyova olaba buli muntu yenna ajjukira okusoma kwe, ajjukira abasomesa, tajjukira bukodyo bwe bakozesa methods ne techniques, ajjukira Master Gundi. So kitegeeza omusomesa gwe ali mu kusoma wano, somesa abalala nga nange gwe ndi mu kusomesa. Omusomesa gwe mutima gw'ensoma. A teacher is the heart of the educational system. Ekisinga obulungi ennyo mu kuyiga kuno tewali n'omu asobola kukikujjako. Bwe wayiga ovuga emmotoka oba eggaali oba okulinnya omuti, teri asobola kikujjako nti kale nkujjeko okuyiga okulinnya omuti, nkujjeko okumanya ovuga emmotoka. Nowe kasita muyize kino teri asobola kibajjako. Lwaki? Ate kambabuulire, omusomesa omusukulumu si yoyo avayo n'atuwa bwino yekka facts. Nedda, si yoyo. Oyo si musomesa wa kabi, awa facts zokka. Omusomesa omutuufu yoyo atakoma ku facts, wabula oyo kasita abaawo mu kubeerawo kwe ffe abali naye ne tufuna okukyusibwa n'enkyukakyuka
endowooza yaffe, engeri gye tulyamu, engeri gye tweyisaamu, engeri gye twogeramu ne gye tulowooza. That is the true teacher whose presence will become different people. So if you are not different people nga grandmaster ali wano, ekitegeeza mba siri great teacher. But if kubamba wa facts, fine. But now a greatest one is that one wabaawo abantu batandika okukyuka. Era yoyo musomesa aggulawo oluggi lw'essomero naggalawo ekkomera ly'obusiru. Everybody say, he who opens a school door closes a prison of ignorance and stupidity. Message zijja tusigaze dakika 3 grandmaster akyagenda maaso awulira ayagalayo ndala ne tujja genda maaso. Kati ku lw'ensonga eyo ebbula lya direction gye tugendamu si bbula lya budde, ebbula lya direction. The teacher has to direct you, not lack of time. So lack of direction bwe buzibu kuba ffenna tulina essaawa 24 hours. Kati now, are you ready to be directed with the knowledge? Grandmaster agenze mu simu 0707 985 985 oba 0778 188 The simu zaffe kwe tusindika message. Hello my grandmaster, thanks for the show. What type of foods am I supposed to consume because I'm blood group BA Abidemi at Umeme building. Nino kusomesa kye bayita blood groups and diets tuzekenenye, but byonna kyolina manya abaddugavu ffenna tulina kulya mmere eziri alkaline. We are not supposed to eat ebintu ebina acidity oba acid omungi nnyo. Wadde nanansi eyo it is ascorbic acid, that is vitamin C, but bw'otunuulira pH yaayo it is alkaline because it is 16.7 on the pH scale. Okay? Nagamba amateeka ga kulya ga nutrition gali 3. The bitter the better. Gye kikoma okukaawa gye kikoma okuba ekirungi. Eryokubirayita law of signature, okulya ebintu ebifaanana omubiri gwo obusera obufaanana omusaayi gwo n'ewalala. Eryokusatu nothing white that is right. Akawunga sikalungi, diabetes, sukali, omuceere ogwo omweru not good. Okay? Amagi nowulira ndidde enkoko ndidde bulungi emala emyaka 2. Kati goba ogirya nti owangale yemala 2. Kati emyaka endala gyoyagala owangala 8 yo tegiweza. Kati egenda gijjawa gyegenda okuwa. So please learn. Ndi mu bibuuzo byaffe muddamu programu ndala. Hi Zulu, how can someone determine DNA using nature? Determine DNA using nature. How can someone stop premature aging on the face? This is Onyango for the love of Kemet. Enyango tandika okunywa kachayi kaffe kali akaganja tea. Tovola babarasta tebakaddiwa babeera bafaanagana. Enjaga mwabakazi abalina ebyo ebibutobuto ebyo ebizimbe mwabanywa bibbeere mutandika okunywa ganja tea, chai wenjaga mwenna. In fact you know banebikola at least 3 ewaka. For medicine si kufuuwa but to drink as tea. You will not age ebiri awo because the cannabinoids ziremesa ezo tissues zo ne enzymes ne cells to be worn out. Zita ziri enfu ezitali za mugaso then ne ziboostinga immunity yezizo ne zizikuumira mu kifo kimu. You can spend 6 years nga emyaka 6 nga zigikumye nga week emu. Kyewandi aging for 6 years, you age it in 1 week. Yeah. Thank you, Abbott. Please read to the end. A pastoress visited a home. The same time I was also in that home. She talked about the Passover in which all firstborns of Egypt were killed, including Pharaoh's son. Twagisoma sabiti eryewedde. Katonda nembagamba oba oli mwana mulenzi nga bazadde bo banaddiini
just run away nga katonda wabwe tanabagamba bakusaddaake. Abraham tomwana wo, David yebase ne Basheba tomwana we, Pharaoh ganyogira kill their sons. He's a son killer. My question was, which Pharaoh are you talking about? We wamubuuza, she answered Pharaoh. I asked her to name the Pharaoh. She failed. I told her that Pharaoh is not name but was a title to kings of Egypt. I told her about Pharaoh Ahamos, Pharaoh Amenhotep, Thutmose, etc. She finally concluded that she will organize, and I asked all my questions to her senior pastors. I will also need more scholars. Tata Nzinga, you need scholars. Bafune, over now, educate that woman, the pastor. Let her not preach foolishness. Hello, Grandmaster. I really love your program. You have really removed the stupidity in my lifestyle. But Jaja should protect you, mwana. This is Sally from Boma. Webale kubanga joli Sally. I'm developing boldness. I'm just 24 years. What can I do, my master? I'm muchunguzi. Atandise okumera ekiwalaata. Kwata ensigo za amapapali. Crush them, continue rubbing there. Ebiseera ebisinga there. Wadde zikolanga magnesium okujjawo ebiruma, but still zikolanga quick growers. Chovola olubuto erukuluma n'ozimira, don't chew them, zikaawa. Zikuletera your immunity to develop immediately. Amangu eddala. Thanks you, Grand Abbot. I'm now very clear. I have now changed my teacher from stupidity. Grace Mugisu, webale kubanga koli Grace Mugusu. About my friend wants the video of how man was created, but if he has to come to you, Asparuta Mateo, Asparuta come to me. I'm not serious solo. I'm a human. How many theories that are put across on the origin of mankind? There are stupid theories and the unintelligent theory of evolution. Mwetwava eragane fossil. So the stupid theory is in the Quran and the Bible. So there are two theories, the stupid one and the genuine one. Grand Abbot, no retreat, no surrender until we are fully and mentally independent, and we shall continue spitting fire on those fool chubudi priests. Teka kerinya yata deko. DJ Watsi atuse danzikiriza nsome message bono muganda wange atuwadde kasome messages afe. Hi master, thanks for the lecture. I want to know about the everlasting empire of the everlasting empire ndozaja atategeza of the blacks in space that has put the whites on pressure. Musoke echa kaigo. You are speaking about that satellite. It's called the Black Knight. Yes, to you, my beloved teacher, you are the best teacher I ever seen. No matter how foolish people think about you, but finally they will start fighting to be in class. Thank you, I'm David. In Kasesa Ashe, David get an African name. Hello, Aboti, thanks for the program. Tell me a few history about Imhotep. This is Tumusime from Bunyangabo. Imhotep, the grand vizier, the designer of the step pyramids. Yali yasoko okudesigninga system yokuzimba pyramids ya kireta nga zimbira Pharaoh Zoja. Ije baita the step pyramid ya Pharaoh Zoja. Naye nga wala nechibo naye nga wala nechiboko oyigiriza no tekoma no buko no tekamu ne bukomedi. So mesanga bachiboko no tekamu. Grandmaster, did you know that God and Satan are friendly? You read in Job, that is agambe in Yubu, that is Job chapter 1. Era gakatonda nga ise meeting yaba seyabe ne stani najja nava ku program ya meeting natandika tokutesa ne stani bukabayo badombuze ko badobera such stuff. Chena gamba
natta abantu bonna, natta everything that is living. If Satan is living mu mataba ga Noah and they threw Satan here, how did he survive? Etegeza Katonda amugamba mani nsindika amataba gwe soko jobere no mukalumu kanga kenkukutu. He's a conspirator. Grandmaster, thank you for teaching. I need your contact. Bayeka from Rubirizi. Hello Grandmaster. Amubwambale from Kalangura. Kalangura. Bajita Kalangura. Karangura. This question has confused many programmers. Which question? Teach them, Grandmaster. Genesis chapter 1 talks about God commanding, let the group produce all kinds of vegetables and plants. The group produced all kinds of kinds of plants. He was pleased with what he saw. But we have a problem here. Genesis chapter 2 verse 4 to 7. When God created the universe, there was no plant because the seeds had not yet sprouted. He got soil, created man before plants were produced. Teach them, Grandmaster. Hello, Grandmaster. More so, Grandmaster, we more than ready to freeze all those attacking our lessons. Master, you ever just command to jet balage obwongo obwabasomi. Shaban, class captain, Shaban Echitumba. Webale, njaba itako lumu. Tuvengange, hey, Grandmaster. Dachikazo Musajja Nzimala. Hey, Grandmaster, thanks for the show. You are not wasting time. Where do dreams come from? Muhindo from Kasese. Byo byonna tujja bisoma maaso egwebera program. Master ensigo zama papali nsoka kuzikaza oba I'm the one with hey, osoka kuzikaza please. First dry them. Grand Abbot. Yeah, one this Abbot yali seriato. What is the behind ancient coins? Because people are highly hunting for them and pick one Sunday to teach us about Bisaka, the religion of unity. Laurent Chabito, oyagala kumanya ebikwata ku dini y'Ebisaka, ehoyima walisi wala. Nze ndi mukusomesa byobadde tomanyi nnyo ebiri awo. Oba oyagala ehoyima abakwenda ba Bisaka we bali wano. And I mwagala nnyo omukulu oyo because he was a Pan-Africanist. You believe in a God you see than a concept of the foreigner. Oh! Bubakerede abo bonna katuve wano kuba message ki nyingi. Bubakerede abo bonna abefuula mbu balungamya abaddugavu bafembu babalaga kubo eribatwala mu ggulu, songa ebyo ebitumbaavu ebyo binyagulula bantu baffe mbu bikola nsimbi. Time is now. Every rubbish of them should demolish now. Webale kusomesa n'okusaba n'okubuusa abantu baffe long live Grand Abbot. Banaye program eddako wano bagenda music waffe owa Western Uganda owa bayimbi baffe. Message zammwe nyingi, mwebale kubanga musindika, mwebale kubanga kwemuli. Ate mbagamba each one teach who? Teach one. Buli omu bayo gw'osomesa. Revolution yene etandike naffe munda, oluvannyuma tutwale ne ku famire zaffe. Ono bamuyise Dax agamba dear God, obadde ne Grand Abbot, the Grandmaster, the Library Gorilla, the Truth Terrorist, the no-nonsense philosopher. Ashe.